Haleluya. Okusinza si kuyimba buyimbi abooluganda, si kuyimba kokka, wabula okuyimba kitundu ku kusinza. Osobola okusinza Katonda mu ngeri endala yonna, naye okuyimba kiba kitundu ku kusinza, naye ng'okusinza si kuyimba buyimbi. Kati obooluganda mu buli kyokola wulira ng'osinza Katonda, oba ku mulimu ng'osinza Katonda, oba mu nnimiro yo wulira ng'osinza Katonda, oba mu maka go wulira ng'osinza Katonda, kubanga mu buli mbeera tusaanire tumusinze. Ne weebeera mbeera ya bulumi tulina okumusukkulumya, ne weebeera mbeera nga yalina kusinza Katonda kubanga okyali mulamu, waliwo eyeetaaga obulamu nga tasobola kubufuna nate, tumusinza kubanga ye kabaka w'abakabaka. Haleluya. Nze ntera okweweerako obujulizi kubanga zisimanyi ng'osinza Katonda we. Naye nze lumu nagenda ne mbeera mu bizinensi yange ne ngamba naye Mukama kyekiyinza okuba nga kiziyiza omukono gw'okulabika mu bizinensi eyo. Ne ngamba Mukama byonna bindage kuba njagala nga gwe wekka alabisibwa mu bizinensi yange. Ngenda otunula bwenti nga ninamu obupiira, ninamu family planning, ninamu bumanyi pawa. Ne ngamba Mukama bino bikozesebwa banzi, kino si kya Katonda. Nengamba bino tebigulumiza linnya lyo, sisobola kuyita nokka mu bizinensi erimu ebintu nga bino. Nengamba ate sigenda biga bate sibisuubuza muntu yenna, nenkwata kapito wange yenna nemutwala nemukumako omuliro. Haleluya. Nga mpulira njagala at least presence ya Katonda ebeerewo. Nengamba kakati Mukama wano nsobola ntya okuyita nga waliwo ebikuziyiza, nembikwata nembyokya omuliro. Naye era abantu bayomba, mamange yayomba n'omwami kakati gwe bino bijjewo onaakola otya, bino bye bivaamu ssente. Ne mbagamba nze kye nakoze kyekyo ndi mulokole, naye era nasigala nga nkola nakati nkyakola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Kati abooluganda mu buli kye tukola tuwulire nga tusinza Katonda waffe, kubanga bw'oba tomusinziza era ojja mukaabirira tajja kulabika, ekisa kye tekijja kubeerawo kubanga tosaanidde. Haleluya. Lunaku lumu nafunako olutalo, mba ndi awo waliwo bano abakyala abasawo b'oku byalo abalimi goods. Omukyala nandeetera entuumu y'ebintu nga mutuufu mubikozesa era mbyetaaga. Nangamba musawo, abaana bange tebalina kyakulya ate ebintu bino biri eyo, singa nakye mbikozesa nze abalwadde tebajja mpaamu ssente. Nembibalaba nga birimu ssente ziwera, ne mugamba oyagala mmeka? Nze ne bwompaamu bwe singaza nsabye entono nnyo. Nenzikwata nenzimu. Naye olutalo lwaddirira mu bulamu bwange, ebintu byammalako emirembe. Nengamba Mukama bino ebintu tebigulumiza linnya lyo, bino ebintu babigaba abantu abateesobola bagende babifune, bajja yaba abaana baabwe. Kati nze mbifunye, kumpi mbifunidde ku bwereere, ddala kino kigulumiza erinnya lyo. Nengamba leka kati aba Drug Authority we bajja, kituufu tebiriiko nti for government of Uganda, naye baaki namba zibeerayo mu gavumenti zibanga ndagamuntu nti we bateeka mu kompyuta ejja balaga wa gye biba bivudde. Kati nengamba ogwo omusango nsobola otya okufukamira ngambe nti Mukama wano mpisaawo ebintu bino mbifunye mu mbeera bweti. Ebintu byannomeriza kumakya nenkeera nembitwalaga. Nanga musawo bikomeza wanenza sente nazikozeseza, nemugamba tompa ssente naye kwata ebintu byo. Nenfiirwa akasente ke namuwadde nemulekera ebintu bye nensigaza emirembe. Haleluya. Kati abaana ba Katonda tulina okubanga mu mutima gwaffe mu buli kyokola wulira ng'osinza Katonda. Sooka otunulemu olabe wano ki ekiyinza okulemesa nze okusinza Katonda wange, kubanga ojja mugamba Mukama oli mulungi naye nga nekyolina mu nnyumba tekimuganya kusembera. Kitegeeza ogenda asinza omuntu naye nga osinza bibyo, nga ye taliiwo, nga ky'omusinzizaamu tasobola kubeerawo. Haleluya. Kati abooluganda bwe tuba okusinza Katonda tuwulire nga munda yaffe tusinza Katonda, tuwulire nga buli kye tukola tusinza Katonda. Abooluganda bw'osinza Katonda toviiramu awo. Katonda akola ku nsonga zo kubanga omusinzizza, omusembezezza kumpi. Ebibyo bye bibye. Bw'osinza Katonda asembera n'akka mu ggwe ng'ebibyo bye bibye.
kati bw'obanga tomusinziza tagenda beerawo mu bibyo ate bwebibeera ng'ebibyo byebibye era toviiramu awo. Haleluya. Nzijukira Katonda wano yansabanga ssente nga nkuŋŋaanya nwanaganye n'olutalo lw'okunoonya ssente za poloti naye nga buli wensikwatako bwenti bwenkuŋŋaanya weziwerawo nga Mukama ndaga ekyokola nga mutuufu binnuma. Waliwo olutalo lumu lwennafuna ne Mukama netuuka ga Mukama yo oba ddala gwaŋŋambye kyokka nze nabyegambya ne ngaba Mukama akatebe kaako omwoyo omutukuvu mbuulira n'eddoboozi ne liŋŋamba ekyokukola naye nalajjana n'eddoboozi ne nga kati njagala onkakasi